akadde kakyali kawaka nga n'olwekyo mukwano gwange tukkiriziganyizza okubanga tukeeyambisa okusobola okubaako lwakiri bye tutegeera okuvaako mu nsi ez'enjawulo naddala ggwe gy'otabadde ate nga ffe tusobodde okubanga tuteekayo eriiso lyaffe ne tugamba likatuga kukuŋŋaanyirize wano nga njala nkutwaleko mu nsonda ez'abannaffe ab'eggwanga lya Isirayiri awamu n'aba Hizbullah gye tulaba ng'embeera eyongera okubanga bw'etyo esiikuukira ddala oluvannyuma lw'ebikwekweta ebikoleddwa amajja g'eggwanga lya Isirayiri ne tulaba nga ssebo batirimbudde abalwanyi namige basatu balamba bano nga bamusajja amanyiddwa ng'omu Hizbullah tugambye Isirayiri ezzeemu okubanga ekola ezzambe omanyiyo mu Hizbullah ekyo kye babeera bamukozeko okumuttira omulwanyi yenna bakiyita zambe ate nga jjukira nti ezzambe libeera punishable gwe kasita okola ekisuubi kyonna ku mu Hizbullah oba oteekeddwa okusuubira essaawa yonna nti ogenda gabana kati laba omuyudaaya bw'atuuse okubanga akola ekyajabo n'akola olulumba sinze ggwe maserengeta ag'eggwanga lya Lebanon eno gyattidde ssebo abalwanyi namige ababa Hizbullah ababadde basatu balamba ab'omugagga tabakkiriza kusigala nga bakyali balamu era bwe biti ebikwekweto bwayongedde okubanga mukwano gwange abikola mu ngeri erumya abayaaye ng'alinganga abuuza Hizbullah kati abo mbasaha mwagala kukola kikatimbu ki yeyo nno embeera gye tugezaako okugoberera okuvaako mukwano gwange Saidi wali munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Lebanon leka tukkirireyoko obulambalamba ku ddakiika eno okutunuulira omusajja omuyisirayiri engeri gy'atuuse okubanga akikolamu naye ng'oli otya ggwe atambula nange mukwano gwange nkulamusizza nnyo ogamba otya bwana twaha magambo ttiimu ya South Africa bonna bandabire agamba atya mukwano gwange awusemuwanga Musa era ali South Africa Dawson Budin kiri kitya kalemani ombulaabulako nnyo simanyi kikyolowooza wamu ogamba otya musajja wa kabaka bamuyita Ivan asebo nawe nkulamusizza nnyo muhumuza misaki agamba atya namwe usharifa bandabire bonna ab'e Dubai omuzira mbamba joli Aisha Nansubuga yate mugamba mutya bali mu America Pontale ne squad yonna y'abasajja bange ba Laubeni mbalamusizza nnyo abali Japan abali mu bitundu by'ensi yonna bannafani rugobo ogamba otya mukama wange sebo mujuniri kyadde gwe nkwesigaliza tebakutegedde nze nkwerekereza kakati uziyerizewa obubanga olinange kankubuulire nti abasajja bamanyiddwa nga ab'eggwanga lya Isirayiri bali simmere kulya abasajja nkiddamu nti simmere kulya basobodde okubanga bakola ebikwekweto okula amalungi balumbi amaserengeta aga Lebanon batugumbudde abalwanyi ba Hizbullah babadde basatu balamba kati n'okusira ku mawulire nga bwe tugafuna batugamba obunkenke bweyongedde ng'ensi yonna esuubira Hizbullah yino okwanukula wakati mu kulindira omu Hizbullah okubanga bw'atya yanukula tutegedde nga seba majja g'eggwanga lya Isirayiri abongedde okugateeka ku bwerende era bongedde okubanga baga mobilizinga okwetegekera kyonna ekiyinza okubanga lwakiri kibeerawo asenga abasajja bakulu bano aba Hizbullah baddamu okubanga bakola ebikwekweto eby'omutawaana ennyo asinga baddamu okubanga bakola ekyajabu kyonna mukwano gwange mu bitundu bino ebyogirwako munnange njagala nkutegeeze bwe ku mawulire ge tufunako obufunyi onaku olwaleero zibadde drone z'eggwanga erya Isirayiri ezituuse okubanga lwakiri mukwano gwange zilonchinga air to surface missile zibadde nnya nti owanika drone mu bbanga neeta bom okitegedde neeta bom kati kikyekola nti yo olw'okuba eri waggulu kyetuyita air n'esindika wansi ku ttaka kyetuyita surface olwo ne tugiyita air to surface missile nti kadrone kasindise mukwano gwange omuzinga ogwe gusobodde okuba nti gukuba nate ekizimbe kibadde kya myaliro ebiri mu kitundu ekimu kye bayita Hawla ojja kisanga mu maserengeta g'eggwanga lya Lebanon era batugamba nti mu bulumbaganyi buno basatu ku bammembers ba Hizbullah bwe batyo nno mukwano gwange battiddwa neetaaga okuba nti nkumanyisa gwe wenna mukwano gwange akyatambudde nange nti kino kitonzewo damage nnene nnyo mukwano gwange ne ku bizimbe oba amayumba g'abantu agabadde galinaanyeewo ng'ovudde ku kanuka kalina abasajja bakulu ke bakubye naye mukwano gwange batugamba nti n'ebizimbe oba amayumba g'abantu agabadde galinaanyeewo bwe gatyo nno nago mukwano galugenze y'embeera gye tulabako obulabi mu kaseera kano tukkiriziganye mala okukutegeeza
banafe ba ever right riyo estate baka fulumu byo kutuguze ttaka omanche bayite ttaka gwe omanye takiri taliko nkaya na ettaka nga nechapo kirabako osasula nkugambye ne biwandiko byonno birabako abo bayita ba ever right riyo estate ngabulijjo abeyamye okubanga batujja mu mbeera enzibu eyo kubanga munnango ogule takiri empewo omusajja nabeera ku kyeyo mukazi watu nakolo bwakadama naafuna akasente ke na akasindike Kampala bambi ne bamugulira nenda gano naajira bako agenda okudda kuna alambulika politiki nti ate mubani ngati tubamanyi nti wanonenda wa mzee gundi yabaguza mpeo tugende mba ever right riyo estate bagenda kubanga bakitukolira kubanga kankubulire wane kanyanda kati babudde phase 2 kubukadde mukaga ekanyanda phase 2 kwato bukadde mukago ono bupangisa genda wane nkozo okulira na university yenkoze naifuna bukadde butano ono bupangisa bagenda kuwa ploti ne chapa chayo garuga lake view au kati ploti za bukadde nkaga mu butano enyanjo jiraba ko nokuvubuvube mali no lyako no ona maloma kwa gamanti ba ever right liyo ese kibatukoledde makula kankubulire ne kiralo kitegere kuba ever right liyo estate nti wabaina ne garuga bukaya estate eya bukadde nkaga mu butano abaguzi zino ploti za ever right mbitundu ye garuga bazagadde nyo kubanga mwabafanana ko ngaza abawomirwe motoka zempaka digi zempaka abugulano ploti wetaga na kudda mu kusasula mbuza kuyingira ate kulaba pichi za mpaka obera boti ngo bakene kango balengere kisagwe kyonna ezo ploti kitegeza weziri jango berengo nyumiro obulamu namwe abagale nkowe tuinawo estate ya kalite ya bukadde abiri mu butano kugambye ntusasula ne chapo kiraba ko boti so abaituitaba ever right liyo estate ya bangalyo na abewaddeyo kubanti bakuyamba lwaki okusobola kubanga ofuna ekituufu ddala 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 ofisi zaabwe nno jasanga wali eri enteba okubayita wajjo kubanga osanga ofisi yaabwe kuludde kasenyi nebuba lyawo ku awali kuberigende kasenyi ku kizimbe kwajjo kubanga mukwano gwange osanga abisa banka webali bakubira kasimu enamba zaabwe zizo aba ever right your estate obagambe mwebale kujja tubadde tufasonze kuzigiridde weekolere mukwano gwange ekirabo kyo ekyomwaka ngaofuna ploti kakati nga tumaze okubanga tuvudde aba ever right omaze okubanga obategedde kankutambuze mukwano gwange tuddeyo munnange tulaba abasajja bano ku mawulire getufuna unako olwaleero waliwo ennumba endala zibadde ttaane zikoleddwa ku kirungi kye bayita taiba waliwo kye bayita rabu elthalathaini waliwo kye bayita hawula munnange nonyo nabakubye wabula waliwo atera mu ngeri yeemu n'ebyalo ebirala ebiri mu buvanjuba obwa Lebanon ssaako n'amasekkati ngeno nayo batubulidde nga abasajja ab'eggwanga lya Isirayiri batanudde okubanga bwe batyo nno bakikola Isirayiri egamba nti Hizbullah no tujja jikuba abasajja abayudaaya bagambye nti Hizbullah bweneebanga tekkakkanye wansi bweneebanga ekyali takajenjegule wallahi tugenda bakuba tubazze mu biseera bya sitoni eje enseri tuko kubanga ebuuza nti waliwo ekitundu ekyabangamu abalwanyi webati babanga ne kale zairo naye nga bakamba bazibu Iran yabasapootinganga enseri tuko okubanoonyeemu abiranga nga temukyaliwo ati Hizbullah jjukira nayo egakanudde nnyo era eyongera okukakasa abasajja ab'eggwanga lya Isirayiri ebyo mwabyogera bwogera bwadda mugezeeko biteeka mu nkola tubalage kibayita fire oli ku lutimbirwa KSO